Eric Mwesigwa muganda afa mmujukira ogo bayo cha pass mu chifuba ne ama najana ayogira abamwokeza oluvannyuma ne bamutwala mu maje mukuru Felix Kulaije na mufumba fumba ne bamugetamba na muwe nyumba bamuwe droni bamuwe sente bamuwa makaba mu buli kimwe ky'obugagga ya yagale na vayo na bisamba jante babimuwa nti bamwefulira kati no awadde amagezi munafe muhajidini sanya nti abali mu mukozesa byonna byali mu kwogera byagenda alombojja balokompoka nabyo yandibadde abyogera ku ending amazo mu babamusuubiza ebiri mu ndagaano nabanga ebyabyogera era nga tebannamu abiri mu ndagaano kitegeeza talina kyagenda kufuna neshi bali mu mukozesa bukozesa era bamale bamusuule nga ye Eric Mwesigwa bamusuula kansuke nkuwa ebigambo bya Eric Mwesigwa bino then ate tutambule NUP yakozesa oba NRM yakozesa ekituufu nga bwe kiri ngenda kiddamu waneno ku mpewo kuba kyemmanyi wano bw'osirika ng'oli wakufeerofa nze mmanyi tuno katunali nanyini buyinza Mwesigwa ne bwe nfuna ku lwaleero naye nze kyengenda okwogera ku mpewo naye bannayuganda abali baganda bange banyinaze bange bamama bange bakojja bange basenga bange mbasaba mu nsonyiwo byonna ebyaliwo NRM yankozesa okwogera binayogera byonna bye mwalaba mu mawulire nze nga nze NRM yakusuubiza sente mmeka nze nga nze bayinaye bansuubiza okumpa bakusuubiza ki bansuubiza okumpa droni bansuubiza okumpa sente bansuubiza okumpa maka bye batanaba kumpa namulowoozi nga inaabamu nga bankubira amasimu inagamba bagenda bagamba abantu ku bitundu gyembeera Mwesigwa bamuwa emmotoka bamuwa maka kyemmanyi n'emikwano gyange amu abali okimanyi nti Mwesigwa bamuwa maka bamuwa emmotoka ali bulungi naye nze bannange mbategeeza amazima gennyini gavumenti ya Mwai Museveni oba gavumenti eno bobange bobera awantu kyensoka okwegalijinga bageto yuti abali eyo ne bannayuganda abali eyo nyweranga ku kigambo kyo awo njagala kubuuliza NRM yakwokya oba abantu ba gavumenti bakufuna mu drone ne bakuwamba ne bakwokya n'ojja mu NUP n'oyogera amazima ne bamaa ne bakubuzaabuza ne bakusuubiza ebintu bye batatuukiriza gavumenti eyantuusako onoovune bwe nnina bwesigenda kweraira mu bulamu buno era balina bye bansuubiza kyosigenda kiri balina bye bansuubiza okumpa be batanaba kumpa bansuubiza okumpa maka ge batanaba kumpa bansuubiza okumpa emmotoka gye batanaba kumpa kati obeera wa panao ndi mikono gyabwe be bansuza be bandiisa be banywesa naye tekigenda kuŋŋaana nze kwogera because nze ni muntu nina okulivinga life n'omukyala alina abaana sigenda beera nga bandabira balizi nga mukyala ni musajja yetaga okukola emirimu egyayo ng'omuntu natusobola okulala omwana nge n'alwala madamu ozinsi okulaga efa bido crosi omwana nge yalwadde measles yena ku mubiri yalina ekikumi tebaso olaba basobola okulemerwa okujjanjaba omwana owange nenkwata sente zaize zajjanjaba omwana bajja kumpa oyo Eric Mwesigwa waffe ani Eric Mwesigwa waffe bwati bibu byamutuukako kakati nno agambye nti ayina obujulizi ku ssimu nga bamukubira bamusuubiza ebyobugaggafuge okitegedde era nga ne munaffe ono Muhajidini Sanya naye kyalimu yatugeye bamusuubiza ebyobugaggafuge naye kyasobola tulabe kano then tugate wali owulire ggwe embaga Muhajidini Sanya obuzibu bwayolekedde eno esimu nga bakubira Eric Mwesigwa bamusuubiza ebyobugagga awaize President Kyagulanyi naye gye byakkira nga tewali kibamuwadde nakimu ne muganda waffe Muhajidini Sanya babimusuubiza yagambye omwana muwala bannange linnya lyabonabona bwe ligenze yagambye omwana muwala bannange linnya ligenze mu nsonyi we munsaasire wana irinya ligenze yagambye ono muwala yavuddeyo wanubu yena akomawo mu kibiina n'agamba mbu yavudde ku ndagaano banenyanga ligenze munsaasire simanyi wakiri dduse tukanga mumanyi Lutaya Olivia ya Sanya yagambye Lutaya Olivia yavudde ku ndagaano Lutaya n'amugamba nze ndi muntu mukulu tebandowooleza tebansalirawo neesalirawo ndi wanupu
zesaga na koma yumba gamu bala muyabi insubi zambaja kumpe nyumba bampe sente bampe moto kabampo mulimu zesibia agala chenalinda agala chali echi kuva mukomera navudeyo tebali nabi wandiko nti bankonvikitinze tebankonvikitinze kati ateba njagazachi chebali bagala nachibawa kati mundeke ntambule byange ostegede mubyavudde ku ndagano kati kanyagala ndage muganda waffe Eric yani Muhajidini sanya achali kundagano. Nduwaru wa bakusoko kukuba kundagano. Tiba inache bafuna yu. Katugosubila kufunachi. Uliza minu mwesi kwa vivamu gamba. Nga wamu subize ndagano yu. Na yeji vya kukwela. Gata inache afunye. Kuli gamba kuli musuru wa fe. Wukuna chatu uzi. Ila zinye niba nduwa kwa wali wakolechi. Bale. Bale. Katito nyumiza. Eri kito nja kukwa yu kuchuse mchimachiri. Eri ki. Na mtu tenu. Ate kati. Taina kwa malaka kufira kanyiru. Taina kwa malaka kufira kamifu. Kamari kanti tenganye waneno speed kali. Umarudi yu, umbaji. Kali. Ndolo kuna kabili kiba hapati mune video ni hali. Kwa kuku kati ustati. Ndi mbaa mkula. Kumbiyo ni sako zibanyo. Eh, church tu. Je, mbale cho se suku ina kuhusi mune. Kijangu kibali mbili mungu wabia. Boyo gucho we gwali. Nga basubiza Eric Mwesi gwa. Ensimbi. Ebye beyi. Ebye tekeno obutekenyi. Yamaliriza nkuwadde wali otutandikidde nga tewali na kimu kye yafuna ng'ali baliisa na muliise twasobola na kujjanjaba mwana we kati olwaliro baatumye Muhajidini Sanya agambe mbu babbira Kyagulanyi obululu mbu era baayokyanga bapoliisi naye ng'agamba mbu nze neesibako bbomu siba neesibako neyiwako amafuta nenjokya poliisi neesaanawo naye ate nga yayokya poliisi ye waali okitegeera byonna byogera nga byokya bwokya Mufetu ati kingobulu, nienga ukuti kingobulu, tuwage na gona mkulonda, Muhajidini yali mukomera, kati ya buti kingida wa, vyo na yochabu, chakubanga ni yoga atavito gira. Aina maza nafunye wa desoneri, na kumye kuchapa tine sumbusa, full figures ya mugulide, soko ulide wano. Sanya, mumu ati kingango hulu. Obululu. Because chenba njitu walo noli mukomera. Baku watade. Webama la okulonda. Ntwa manu kulonde. Na 2021 January. Oh, tebaku wata December 2020. Ba, continue. Twa imbulu wako. No problem. Nitumala netudamu netukwa ativwa. I don't want peace. Okay. Okateke debulu. Omuntu gwe bakwata mu bbiri abiri. Bamokeza kabuzo na atalamaga. Na amira mangota. Na iyawe chibozi. Mbutwa imbulu wako. Na male batuzayo. Iii. Nga sejuki ya kubanga baba kwa tatine baba, ni baba tatine baba zaayo techiwe rangao. Sanya techiwe rangao. Olimu kujobo jobe nabyo jobo jabyo chaba saja. Aganyo kutena funa wa desoneri. Muhajidini. Tukina funa wa desoneri. Linda. Kwa imbulu wako. Ni waite waka sera kampao kagei lani badamu ni batukulashi. Ni tukuatibwa. Oh, so mumu watiki ngangobulu wado tegezaji. Obamanga mwayimbulu wako nwaito wasira kasera mpau kagane mudamu ne mukwatibwa kitegeeza temwalonda temwatikinga kati abantu bebayimbula
nevada wana wakwara siza mwari mikono ja security kwa timpozi nga mwati kingira jeno museve ni nga mwaba tuwaleo ni mwaba gamu tikingira mwamu mwati kingabunu wetu wala banga mbalo tingabate kenza museve ni mpozi nga chogamba muhajidini kwa tenza kunga mbambu vatu imba ntuda ntulonda hii katimu afuni yao access okuda kunupu nevaba gamba katimu gende mbakalu nga mwari mwakava mkumela jinga ifana yu wangasipa ya kunga chagulanya bandizo kubakulisa yu mkumela babuli muntua ava mkumela da kunupu chagulanya mkulisa ifana yuverao katibia mwabiliwa muhajidini bagenda kuokesa gwe watamali zenga isima okutiki ngo obulu chena badentegeza obulu wetu wage na polling station twali tusaze utu kumaka lulu kamzei kakachagulanyi Noku ya ntewali bayayi wagenda kakulashi. Ilawa sajia tuwawa kubaba gomelezi bayi na alimu. Tuwawa isabu binyo. Kunsongeyo. Tuwako na suwa mkisogo lukuma tuwakira wa mtu asula yogo suzi jetu asula. Netukone sa chanceyo. Netutiki ngobululu. Tuatiki ngobululu kumpi obu kadenga bubili. Tuatiki ngobululu. Echinuma. Noa ne muganda wangono. Kozi yani. Interviewer. Tomita interviewer. Tasola mubu za chibuzo ndo bulumo mwati kinga mwabujawa. Na ya sirise ndo za nayale murugwe yambuza chiri oku justifying cha geno mu 7 ya gambo kutagula nyanza milioni 2. Nono i answer jawade. Tasola mubu za bulumo mwati kinga mwabujawa ni abubawa. Ngatumaje to commission yebera no bululu ne government. Guno mpira saya jono kumalida muganda wange tanduka hadi katuno nyoko Olivia Rutaya kuvayo na atagenda na Balam na atagenda na NLM na kumoshu na national platform na bantu bali mukutagala utita bino kabalumya ko Olivia chemanyi tewali kintu kyakoze bubi bana abasajja nga Olivia Rutaya kuba simatuka chaba koze bubi nyo kubanga jukira Olivia Rutaya yabadde key prisoner nga nama ulire gwega kulembeza ino bagamba Olivia Rutaya naba siba abalala Olivia Rutaya naba kwatibwa abalala so chaba koze bubi nyo Olivia Rutaya okuba simatuka that is why right now bali desperate bubi nyo chovola babatambuza sanya kuba yasobodde okwogera bamutambuza buli TV lero ndabye bamututte kusanyuka ku Salt Media uli wamubu videos ku TikTok wabukoze na ikirungi famazima tugamanyi ate tumanyi ne games zabwe nga bwe bazizanya na ikye manyi chabakoze bubi nyo ekintu kyo Olivia chabakubye wala nyo ne bwe beba kandoza bakirotako kuba singa bafunye Olivia Rutaya nayogere bibi sanya byali mukogera banange kyandi badde kibi nyo na ye mukama yatuyambye ekyo ne tukiyitako kati bali desperate batambuza sanya buli wamu okulaba nti akakasa ensonga naye byayogera alinga ali mu comedy kitegere alinga ali mu comedy ndabye agamba mbu okwokya ebipiira buli kipiira bali bakibawaako emitwalo 5 okwokya ekipiira mbu fa bayokya enguudo ebyo byonna kikulagirawo nti biri scripted naye banoonyeza engeri gye bakakasamu abannayuganda balemeddwa ati tebajja kusobola kubanga ffe tubadde ku media every day every time tufuna information first hand information kati ababasanyuka aba LBS aba Salt Media bye batulaga of course tukimanyi nabyo biri scripted next media tugimanyi eri ekubira bali akadingidi yesinga okwokya okuwujja obunyama mwabalaba mu biseera by'okulonda bebeefuula tale senta y'eggwanga bebatu balira obululu nga bebatulaga obululu kyokka nga banamawulire ba NBS bebapostinga ku Twitter byali bikontana ne NBS ye yali erangirira kitegeeza waliwo ekitali kituufu okifuna bulungi so kati abo they cannot surprise us they can't mujjukirako nga akalulu kakagwa abana Uganda twali twagala okuboykotinga NBS kureba ebintu byabwe ebikolwa byabwe okuyambako okubba akalulu kati babizeemu bakyaziza sanya njagala kujjukiza
njagala kugamba kutegeza kuba kyemmanyite wabira eyo TV sanyuka jyotudde Kongo okakasa abantu ng'ogamba nti baba we mitwalo etaano okwokya ebipiira ye TV yemu Eric Mwesigwa gye yatuulako ng'akomplaininga nti bamusuubiza sente ne batazimuwa nti aba gavumenti bamusuubiza sente mbu awayize Bobi Wine ne batazimuwa baamukozesa. Eric Mwesigwa naye yali musibe baamwokya paasi ku bifuba naye yatuula ku TV yemu ku seeti yemu ng'alayira nti bamusuubiza sente ne batazimuwa. So Sigwa asoose mukwano ate ffe tetukunenya kubanga tukimanyi okyali mu mikono gy'abo abayaaye. Kimanyo kyali mukono gy'aba abatemu. So you can do everything. Osobola okukola buli kimu tukitegeera embeera gy'olimu tugitegeera. Naye tomanya kiseera kigenda tuuka nga naawe ozze mu layini era ng'okomplaininga nti bakusuubiza sente owayirize Kyagulanyi ne batazikuwa kuba tebagenda zikuwa. N'alabye osaba omulimu gwa SFC tebasobola gukuwa. Kubanga njagala nkukakasesaanya tosobola kubeera mu saidi ya Bobi Wine ng'owekera Museveni. Natuuka ekiseera ng'ate agenda kwesiga mbu bakuwa omulimu mu SFC tekisoboka. Naye bagukuwa nga bagukuwadde mu SFC oyinza obutajjayo bulamu okitegeera. So bannayuganda musigale nga muli awake, musigale nga mutunudde, musigale nga mufollowinga apo buli kimu n'ebino ebigenda mu maaso tebiba surprisinga. We expect everything. In fact ebyo bye mwakakola bitono ku bye tuexpectinga okitegeera. So you're not giving us news. Bye mukola tebituwa mawulire. Ebyokukyaza sanya nebo mukyaza wa. We shall not nebo mukola live press conference ne muyita buli blogger buli na mawulire buli kimu. You will not convince us. Ekirungi tulina amasimu tufollowing up ensonga tuzifuna nga bwe zirina okufunika. Kale tweyanziza. Tozo uli abana Uganda obwongo bubusa zange ekibiriiti. Tebakyali mbibwa limbibwa. Sanya akantu wakatuddemu wayokeza blow. Abasajja baliyo bakulimba bakusudia. Ate na musudia si munene. Ne nakangu full figure. Nga naye anoonya kyakulya alomba bulombi. Ne nakangu bamusuubiza omulimu gwa presidential advisor. Baagumuggyako dda naye agwesibyeko akyetuuma twafuuka luyimba. Ni batuka no musindike mu New Vision ne bamu omulimu kubuke dono jo sima bayali akola program ajitanga baluti nge no bamugobye ku ba president advisor na musindike chinene cha wanga chibere okubuke de bakolenga baluti ne kubuke ne bakwa bamufumula yo nasigala ngalomba bulombya wa mantabu wa mansi paka pastor Bujingo lya muyita na muyamba waya sanga na soka TV kangi nakafutu sako wekali somewhere na mweya kalimu kati yo ja funtira ntamatama jabere yo nakubagana naye nga yeyi yawe ya furufiga kati ogayembu na agenda kufunira omulimu oh ulira bino olabe mu hajidini sanya bwa lugudde no muntu waye zitakula ayogera kina ayogera kiri nenseno mutumanyide basajja mwe mutumanyide Sanya nagamba mbu yatikinga 1 million mbu yatikinga Bobi Wine iye muze yatikinga 1 million obululu president bamu obululu bumeka nawe nosigala moderator oteze obulevu otadde wali oba mwasomera wa obongo temuyina full figure ali wali aswali wadde sanya ayogera kino ayogera kiri ndio mubuza sanya byoyogera byo ebyo tebibatisa sanya byayogera era lwa baddanku biddali eyo mu America nga bimbuza ebyo tebibatisa. That is bombo crash. Gwesanya bamuwadde enkoko ne omuchere natandika okusabuka bampadde enkoko muchere bwe busiru. Olivia Rutayo manyi sente abantu ze bamuwadde omanye ebirabo bye bamuwa omanye Olivia Rutayo kyali kati Sanya Muhyiddini kye yakafuna pirawo na michere gwe buse babala mubali luddawa abamu kyaliranga abamu matiza yalabiseko mu kifara nyine bala mutaliyo kati where is kansala we Masaka eyagama batawa sibe mulaba kya mutambuza bamutwala maso ga Museveni uyu kansala we Masaka na yambala ne kofira maso ga Museveni ani acha mugira Eric Mwesigwa aluwa kati sanya obusiru ya papyo kuogera biyandi yogedde maseri nga bamaso mutemera aba basiru
kati yabyogedde byonna bamutadde ku ayogerera ku lolekisi na nkoko gye bamugulidde wa uhuru ya mutwalo. Era awulira asaba Museveni nyamba nyamba baba nga bwayogera sanya asaba simayita baani owe mundagane ndagano gye wakola mwateesa ku ki era kikye bagamba kati osanya mbizi era oyosanya obwongo bwe talyekana kyagulanye kati Olivia Rutayesco walinza abalumi omutwe kuba yaaliko yayogerebwako Olivia Rutaya yali kifakita gwoza twali basibe balala basiba n'Olivia tebaliyo oyo muidini sanya taina kyayiza kukola NTV teswako TV ezitegeranga NTV teswako kuteka sanya ku mawulire era bajja muteka kuza bujingo na zino sanyuke z'abanyampi kubanga oyino kulete gulire eri substantial NBS mwesiruwaza nnyo NBS busanyuka mwesiruwaza nnyo mwetadde wansi uleta omulalu gola baina mental problem mu Bobi Wine yajja nampa milioni bbiri musimange ndene kalakasize mu koti masho yasimuwera wa mukomera tewali security era Bobi Wine wagenda mukomera na mugamba mbe kalakase mubongo bwe lwaki yakiriza era mukomera Bobi wachara wabera omusirikali wa prison yabimugambira wa bwe buzibu wa government ya Museveni egera ne deploying abantu nga senior to drop out ngobongo bwabwe butono noba tunulira obongo bwabwe tebugatta mu presidential advisor abalukanga ekikebe ne atudde wali mwoyaniriza abaana kati sanya muyidini noba muyidini bwe namutunulidde mu mukazi wange yagenda ennyumba yali wali simamu kiwe basenda ngowulira agatta sikuli puti gye bagatta nefe tubalaba we have the power of the people tugenda kuyimirira n'oyo ayimiridde naffe kati waliwo akavubuka ka sky soldier numye sky soldier buli lwe nkutunuulira abantu baayagala sky soldier people love the sky soldier inze katongole kyagulanye Robert Center mu nebwatampana bitaano Bobi Wine ebyange yabikola dda Bobi Wine mwali ntegedde nsaani abantu ba diaspora gwe bakeererako nsaani abantu ba diaspora ne batula ne baga katongole omwana oyo tumweye ebibiri tumweye because of Bobi Wine oyita mu kibuga abantu ne bagamba mu miransana because of Kyagulanye tewali kyabugagga kisinga Katonda ne sky soldier eyajjanga fananga akabisi k'ebitanga akenyalidde Bobi Wine n'akusembeza tewasoma oli munaku mama wali eri simayisingiro ayo chamanda nofuna kapasite ngoyogera bwogezirinya Bobi Wine ne bakwagala sente ne baziwawa waddamu kwepicha sky soldier addamu kwepicha nalimba abantu njagenda kusoma ne bazimuterako ngoyogera bwogezi ne sky soldier aliwaja tinamyalo alina full figure bamusibuza mutwalo katongole mukama tontu sangawo nzitanga Kyagulanye ndifa naye NUP bweri sigala mu Kyagulanye kanange ndibeera naye aga katonda muguru Bobi Wine sina kyenkubanja Kyagulanye Robert Center musina kyemubanja ababane gwe mumanyo kole erinya mu byobufuzi bana kyabatali bana byabufuzi ne bakola amanya Bobi Wine yabawa platform ensi nekumanya luli eddango inasoka genda ku CBS newetunda neyeze mumira wabwe naliraana buliraanyi Kyagulanye emikwano negijja ensi nenjagala abantu banwanye ne bankuba nenga abantu bagamba oyo katongole ayagala Bobi buli woyita oyo mwana wa Bobi okimanyi nekati sky soldier nkatunulira kasajja kattu
nga byebaka kozesa goma nyinga otambula na full figure nga yegundi jot people love the sky soldier segiri nyanga muwesi mu campaign nga bagamba akana akato abantu ne batula mu diaspora oba yali mu America ne bakola medo bajita ejinja eryo muzira ne bali wa president ne bagamba twebaza sky soldier atudde ne full figure bavuma Bobby Wine sky chokola chichamu oliche jusa paka kufa bijirwa chokola chichamu bijirwa esi yali ya kuchawa chakulanyi yali ya kugoba nena agamba kutumudiremu nga bantu bakulaba bakuba mwe bituli emoto kajotambuliramu manyi ga musajjoyo byonene nyumba jiwazimbe kamuli manyi ga musajjoyo Negwa woroza. Bino bichuka muganda wange. Genda mpola. Sky soldier. Ogendo chali mufubuka muto. Jukira mwete mwaka labanze ya kaniriza. Natulu wali neche ya mani nyanzi. Tutandika informal sector. By then it was 2018. Au 17 ingagwa ke 18. Nikajja ku boda ngakete kako runtu wano olwa red ne tukaniriza nebo mutunulira agezo fana na kongo omuntu manyi galo bat chagulanye sentam respect my president I salute all those abategera Bobby Wine twafuna omukulembeze twafuna leader atwagala twafuna leader Oya agenda okubeera wona fe mumbeera yonna. Mikwano jange never and never temuva kumulamwa. Bamukubye kyagulanye. Bajolonze famile ye. Bajolonze mukyala we. Nenga ani ayina mukyala afana na babi. Botulya babi ku basajja bayina ebikazi kazi. Abamusagala boogerako. Babi yazze ku kitebe. Nuga Katonda agaba. Mwezo gamba wa 16. Nga checho, simairu, endabika, nga chona wechiri. Aba mune wawulile nswalwa. Kubanga, Katonda te yaba wa. Ne ya wachagula nyero bati senta. Gwali mu diaspora, togwa musubi. Togwa mumanyi, this is your country. Oh, you know kuluana. Tugenda pulichinga. Nzembade kutikitoko na kakula live satu. Kati wano eno ndala oba muri bameka zenja kubasomesa kati ino mulamwa gwa besije byebyo bya mwajidini sanya ne muganda wa fe mwesigwa ashitegede Eric mwesigwa byayitam ano babya bya mwesigwa byali bineneko kuba bonsi be myaka ena naye ngo bulamu bwange nsigadde nga bwendi Obachi bakale kaleko nego kwota ne bakuteeka kebi papi ne bakuteeka ku bule mu kumubiri wo aina mane bakugamba waize ne bakusubiza basubira ne batabi kuwa ekyo kiba kya bulabe kwachi bade chiri kuvako obaba bakutaddeke echapa ne atono gubasiye obachi bakaleko simani mulonyi gwe mpliendo ozayo nebyo nabibi ushitegede nayenga oli chayitamu nono chayitamu Teba musasula, nuntu wagena kumusasula. Alimu kumala budde bwe, ayogera chino musajja watu, ayogera chino musajja watu. Wapalu wakatambike ndavye, ya genda kuchachi ya pasta kayanja, kayanja. Nagamba aloko se, ibe musidamu avivude, simanya abadde imamu. Kakati atu walinao ndaba achari musidamu. Hatino musanya. Sanya mugana wala, yukariye bigambo vye. Nenga tumuleke tetumuvola situmuvuma tumuleke nga bwali funa tumaina achali muwamba achali muswe achali mikono gya basajja ebigamba jja kubyogera tumuleka ayogerebwa ayagala okwogera naye nga kyaba amanya tagina funa yo wadde so mpazi ne tajja kulifuna kwanza mu 7 general ndabo mumanyi tagina kuma yo wadde simoni Mwajiti ni wafage na kusigila wato, dabatu ya wanudenga kumoku nopu. Panange monsonyi wenze kweto onda, monsasile, wasajaba nimba, banko zesaba, mpa hili zesaba, njogeze vigambu. Nyinga yandiba deye kumakoe,
nayogerako kale ebitono tono nenata nata gajula nyo nata taganjula bitagwani de kutaganjula nasigaza digintenti singa anatukuna kulumune ngaba mumye bibamusubiza kundagano ngabajivudde ko bali ngolvya byajivudde ko nabo bali bajajiva kendagano njo runako oru abereko standi wasolo kuimirane kwata nasonyi.